omuyigiriza era ne weeyama kinno n'agendanga funa abantu abayigiriza ba Yesu ky'onoonyeza ky'obeera ng'oli ku mulama. Omuyigiriza omuyigiriza funa abantu abayigiriza ba Yesu. Omuyigiriza omuyigiriza funa abantu abayigiriza ba Yesu. Amaanyi g'endowooza Yesu ge yakuwa gagende ku njiri Yesu gye yakutuma obe nga Pawulo eyagulira n'amaanyi nga mu bigambo bye by'emikolo giwulira. Omuyigiriza omuyigiriza funa abantu abayigiriza ba Yesu. Omuyigiriza omuyigiriza funa abantu abayigiriza ba Yesu. Okwewaayo kikulu mu buyigiriza.